bajja kukutika akali kudalaza ebyobusibwamu ebipimo. Boli mulungi ngamba gwe muwala nyenya kabina bwe bali kukima okuweebwa kuku sikiwaati oliwona feese kanga bawere n'asaba nno mu kunoonya ensimbi nga kuwajja obugagga w'ensoosodde bwe woolituukira okukyusa obukufu wali b'amasikiini alumba ekikumi bayinza n'okusalawo nga bakuza ne bakussa mu kasa akasinga olunaku n'obonaabona n'oyazirana ng'akakuku kakwesibyeko tekadda wanisonye akakuku kwakwebenyenga kigengere bwotolotya mama gwe n'abazaala okulera muku wozadde tomanya alifaanana atya wekanye n'ababeera tikibwa ebizibu ebingi era ne munsi yabatateredde nze nange nafunye ekyekango mwana wange okufaanana ennyo hitira omutemu kungwa. Kunsi kunani atajagala wajango badde weeyisiza bulungi ng'obadde masikiini ate oli mulema nga n'emikono gyombi bagiryako ebibatu kyokka nga weesiga nnyini byonna eyakutonda nga yakugondeza ebifumbitanga amaggwa n'otomaliriza bubikka talalyo ne bakubikka engugwe ekubyeko amasanyu nga bakomyawo nojja okulugubira mu Amerika ng'oli binojjo nga gwe mu kukumi abasookerwako nze kyembangulako okubyempola nsanyusa eddunda sikulwanga akakuku akalinkomyawo kalinkasukako omulanda ninemba meya nembako mu bode eyagazaako nga wenindira w'enkomerero. Engineer Kadonya Select. Buli omu yeebonanyize ku beddamu wabula atesaagadde ngulumize ne bakabona ababuzaabuze eyo gye bava bwe kwava n'obudiinidiini obutata buli omu kavumbulayo okweyesiba ate teri alibulako agoberera nabakanyirira akamu abakenkasi kyenvudde neetesamba wabiri buli omu gwegulisinger avunaanibwe ayi katonda w'obuyinza sasira bakabona beetumiriza bakinibwe naye abawa obujjolobera bamwatule buli omu nembuulira yeetaganjule ne mu madda gafuna embeera ye ejja mu bikyamu byakoledde ensi eno abange kyendabye mwetegekerwe munaagenda ngamba mwe bakabona obwakabona bwonkulagudde bwe butali kunyika sebo buli kuwa emirembe mu nsi eri abo obukuku beetegese okubiigika agakolima galikumyawo munnange nkulagula okyekola ebitajja abantu n'obakyamya kyokka akakugu akalikomyawo okwegotoliwulirwa kali kufuula ennenge.